Akadde kalipota embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde wamu ne Star TV ng'omwanjuzi nze Juliet Nanteza. Akasana ko keeyongeredde ddala okwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okuggyako ebitundu ebyo eby'omu bukiikakkono, buvanjuba ssaako n'ebyo ebimu eby'omu bugwanjuba. Bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe, kiraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi obudde bubadde nga bwa mukare, era nga kino kyavudde ku sserwandula mpewo eyitibwa Maskalin etudde ku Sseguyanja Buyindi ng'eno esindika empewo empeweevu okutuuka mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe, ssaako n'empewo enkalu ezifuuwa okuva mu ddungu lya Kalahari okujja mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe. Tusuubira okutandika olunaku n'akasana okwaka ate ewamu nga bwe kakuba kubamu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ate olw'eggulo ebitundu ebisinga obungi tubisuubira okufunayo oluwandagirize okujjako mu nsozi ez'e Kabale, Masekati ssaako ne ku lwalama lw'ennyanja Nalubaale gye tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kakuba kubamu. Nga n'olw'embeera eno ebbugumu mu Kotido tuyisuubira okutuuka ku degrees 29, ate mu buvanjuba ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 28. Kampala ssaako ne Mirano ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 27, nga ne mu nsozi ez'e Kabale ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 25. Gwasuubira okutambulako mu bibuga ebimu eby'ebunaayira mu Washington, Lagos, Addis Ababa amu ne mu New Delhi, tusuubire na mutikwa w'enkuba ng'alimu n'okumyansa okw'eggulu, ate yo mu Nairobi ssaako ne mu London tusuubirayo enkuba entonotono. Olwo ebibuga ebisigadde akasana kasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakuba kubamu, nga n'ebbugumu mu Dubai tulisuubira okutuuka ku degrees 40. Okumanya ebisinga ogenda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba ku lutimbe lwa TVO n'enkya twegatteko wano ku Star TV obudde bwe bumu essaawa y'emu, sula bulungi.